kati allah okumanya atwagala nnyo era ayagala nnyo ekibiina kyamubaka muhammad sallwasallam kyava tuterawo ezo sizoni tulabye emyezi ena ngaomuntu gimuyitako nga tagitegedde allah era mu myezi egyena ate nasosowazaamu ennaku ekumi eza dulhajj mwabatemi b'ennyama mubimanyawo ente zibeera kayasi zibeera ku bbeeyi enteyemwa kitundu mu kitunda kubiri kitundu lwaki abasiraamu balina okusala duhiya ezo ennaku ezo webakulira ezo ente awo wonna wonna ziba nnaku za kolti kakati allah okumanya atwagala n'amanya nti waliwo bamushiti abatajja bitegeera ebyo byonna kubanga ezo ennaku okuzisiiba za sunna era abasinga basigala balya mmere yaabwe tebamanyi kitambula mu nsi allah natuleetera mausi mu ramadaani allah natuleetera mausi mu ramadaani natuleetera sizoni ya ramadaani nja kubasaba tuli mu sizoni ya ramadaani tuteeka okubanga tusukka abalina okusaana ejjuma eno nga si beba bulijjo allah natuleetera mausi mu ramadaani sizoni saaba sizoni sizoni ya ramadaani ngeno yagalagaana okujjako ng'olina amajinni ngaerokka okujjako tulina kunyiga ku ttaka ya rukuya teriyatamanyi tino tuli mu sizoni ya ramadaani hatta n'abatali basiraamu obasanga bagamba seeka mwatandise okusiiba tiye twatandise kugendo tulumya obwavu n'omubuuza ahana luli era obadde bukuluma tubadde tusiiba kubanga bamanyi sizoni ya ramadaani eyiigidde abalala batandise dda si basiraamu naye nga bakwesooka bagamba seeka genda kusiiba n'omubuuza omwenge onookulekayo nagamba ze nja kusiiba nina abaana abasiraamu neddani yali musiraamu se nakunyonyolako omufamire ye abasiraamu naganze ramazaani wetuuka omwenge nvuumuza era nsiiba seeka njagala futaali bagamba nsha allah naye nga si musiraamu bagamba osanga obamwana amalako okusiiba allah naakulungamizeeyo kaka tuli mu sizoni nga natali bannyiniyo nawe bagitegeera nti tuli mu sizoni wakaifa anta musirimu kiri kitya kuggwa omusiraamu nannyini sizoni eyo kubanga tokitegeera kyokolaba allah subhanahu wataala atutegeeza natugamba ku mausi mu ramadaani olwokuba mu sizoni kise mu busuubuzi n'ebirala sizoni ebayakaseera katini nawono allah natulabula natugamba ayama maadudaati wemuyingira mu ramadaani ayama maadudaati naku mbale mubazi ennaku imbale mubazi ziri ennaku 29 oba 30 naku mbale mubazi zidduka ebisinde bwetunambalako ejjuma ejja tujja kubanga twakyusiza dda topiki nga tuyandise bateekateeka kuyingira yidi allah kyatugambye ayama maadudaati